Abasuubuzi mu kibuga Masaka abatabi bw'ekibiina ekyatuuse kimu Masaka State Association batadde ku nnengo mbaka wa government atuula mu kibuga ekyo Fred Bamwine abannyonnyole ku muntu atandise okusala ebibanja mu kifo we baali batandise akatale n'abagobawo ku mpaka n'ebintu byabwe ne bitwalibwa. Bana bakulembeddwamu omuyima w'ekibiina kino Kansala Kayongo Joseph bategeezezza nti Meya w'ekibuga Masaka Florence na Mayanja Mukasa oluvannyuma lw'okukola naye ne balongoosa ekibangirizi ekya Transparking Yard ekijja bwemi yabalagira basseewo emidaala babeeko bye batunda okweyimirizaawo kyokka Lasisi Fred Bamwine yabayimiriza ng'agamba nti ebyali bikolebwa atabitegeera. Bano bagambye nti oluvannyuma ekifo kino kyayiibwamu abasajja mu kiro ne bamenyaamenya emidaala gyabwe egyali gizimbiddwa n'okutwala buli kimu kye baali bataddewo ekyabafiirize ennyo. Ye Kansala Kayongo Joseph mwennyamivu olw'abamu ku bakulembeze abalinnyeggere mu nteekateeka z'okukulaakulanya bannansi. Mukulu Bamwine, tukusaba ebyo byogera nabyo mu maaso byonna bikomye. Tuddamu okusaba ebintu byaffe bye watwala, ebintu by'abantu ebyagenda, ebintu bikomewo, tulabe ng'abantu baffe baddamu okukola. Kubeera ekibuga kino kyasabibwa nga twetaaga abantu bakulaakulane. Ekibuga kikulaakulane n'abantu bwe bakulaakulana. Awo nno tusaba Bamwine n'abantu bo bonna nga bwe mwakwata ebintu byaffe ne mubitwala, ebintu bikomewo. Omuntu gwe waguzizza, tukusaba nawe osaba mu mivuyo gy'ettaka eryo. Ettaka eryo lya kkanso, ettaka eryo lya bannamasaka. Wabula ye RCC Fred Bamwine ayanukula ngeri eno. Kugulawo kibaita General Inquiry 5GF okunonyereza ku bintu ebyo byonna. Nembalagira ensonga bagiyingiremu baginonyerezeeko. Bwabawo nga waliwo obumenyi bw'amateeka bwaliwo, then fire bagitwale mu maaso gende mu kooti. Sinaba kufuna feedback kunonyereza okutuuse. Naye at least kinakakasa kusinziira kutandikira kane plana ekifo ekyo sikyakuzimbibwa mu katale. Era bukunokubako ng'akuzimba katale gavumenti ya Uganda yeyina obuvunaanyizibwa obuzimba. Ekinzikanya nakyo nasanga nga balina ebibakola ebindekebika ebimenya amateeka n'abalagira baveewo badda mu maaso okukola ekintu kyonna n'olwekyo ebiddako byabwe tebinkwatako. Saba minista wa Uganda Robin Nabbanja Musafiri asabye bannaddiini benyigire mu nteekateeka za gavumenti ezitali zimu kibayambeko okwekulaakulanya ssaako okuzinnyikiza mu bantu. Saba minista Nabbanja bino abyogeredde mu maka ge Makerere mu Kampala bw'abadde ng'asisinkanye bannaddiini abava mu Kawempe Division abagenze okumusabira Katonda muyambe mu buweereza bwe nga saba minista wa Uganda. Okusinziira ku saba minista Robin Nabbanja Musafiri, bannaddiini nga nansa abalala nabo balina okufaayo okwenyigira mu nteekateeka eza gavumenti basobole okuzifunamu kyokka ate nga bayambako n'okuzimanyisa bannansi. Ng'ebazizza bannaddiini bano olw'okumusabira n'agamba nti abadde tamanyi nti abantu baakulembera bamulowoozaako obwenkanidde awo ne yeeyama obuweereza obulungi naddala mu kulwanyisa enguzi. Kubanga buli muntu asooka okufuna obukulembeze asooka okufuna ne Bukabaka limu asooka kulaba afunira wa kati afunira wa agenda okulaba nga ne bugiraavu bw'abana abanaku. Abutu, simanyi tugenda kukola naye namwe bannaddiini mutukwatire wamu. Buli lw'ogenda ku katuuti bagambe bw'obanga oli musawo bw'otwaleka erinda ly'omulwadde n'afa ogwo gwanagomola. Kubanga eddagala erimala tuliina naye nga bwe balitwala mu malwaliro bwe likomawo ariko ategedde gye balitwala wano mu kikuubo mbayini era bwe lijja mu kikuubo nga ligenda erigenda e Sudani erigenda e Zaire erigenda wa amakubo gaalyo twagategedde era tuvula akatansi bakwata. Njagala okusiima bannaddiini b'e Kawempe mwenna ayaleeta ekirowoozo kino oyo Mukama amwongereko. Bannaddiini bano nga bakulembe wamu n'abakulembeze mu Kawempe bamusabye okwogerako ne Pulezidenti Yoweri Museveni asumulula amasinzizo kubanga beetegefu okugoberera ebyagiro byonna eby'okwetangira lumiima maggwe era bamusibiridde entanda abeere muvumu mu buweereza bwe. Oli mu gavumenti ogibaddemu, ekizibu si Pulezidenti Museveni, ekizibu babbi. Oina kuteekayo omutima gwa amaanyi okulaba nti ne Pulezidenti wo tomuswaza, okulaba nti totiyiririra. Abakutiisa bajja kujja nnyabo, bayinza kuba baatandise, naye totya. Katonda yakuteekawo mwesigwa, Katonda atuleese ayina ensonga. Ffe nga bannayuganda, ffe nga bannaddiini leero, ffe nga abantu bakatonda ffenna tumanyi nti maama bw'abanga yakutte yali mu kintu buli kimu kitambula bulungi. Ensi ekyawa nnyo abantu abakolagana n'abantu bamba kutiisatiisa, eba kutiisatiisa bya bwereere. Bimeka by'oyisemu okutuuka awo bingi, n'olwekyo ekyo kigumire. Pawulo yatiisibwatiisibwa gye yagenda n'asibibwa mu makomera ag'enjawulo, naye ekigendererwa kye yakituukiriza. Lemera
Abatuze n'abakulembeze b'Obwakabaka mu ggombolola ya Mutuba 10 Kyamuliibwe Kalungu mu Buddu beeraliikirivu olwa ddaamu eya Mucungwira. Ssekabaka Sir Edward Walugembe Muteesa II gye yasimira abatuuze mu kitundu kino okufuna amazzi amayonjo Essanyizidwawo ekiyinza okuvaako ebbula ly'amazzi mu kitundu. Ddaamu eno Ssekabaka Sir Frederick Edward Muteesa II yagisimisa mu myaka egya 1940 okuwonya abatuuze b'Ekyamuliibwe okusiyaguka eŋŋendo empanvu okufuna amazzi, nga mu biseera ebyo amazzi baali bagajja ku migga okuli Katonga ne Nabajuzi. Mu kiseera kino ddaamu eno eyamucwingira esenebwako amazzi, abatuuze b'eggombolola y'Ekyamuliibwe, abakyamuliibwa Town Council n'abeggombolola y'Erwabenge, wabula nga kaakano yabomuddwa abamu ku batuuze abalimira mu kitundu ekigiriraanye. Wasajja Godfrey w'ebyamawulire ku lukiiko lw'eggombolola ya Kabaka eya Mutuba 10 Kyamuliibwa era nga yamyuka nnyini ntebe w'eggombolola y'Ekyamuliibwa agambye nti waliwo abantu abalimira mu kitundu kino abagibomodde. Abantu abalimirako aboonoona entobazi, amazzi bagasitadde ne basima omukutu ogugatwala amazzi gasobole okugwa mu ddamu basobole okufuna ne balimira. Nsaba abakulembeze disisi yaffe ye Kalungu nga tuli wamu ne chairman eriyambala ssentebe w'eggombolola ne bakakala abadisiti n'abamagombolola mujje mutaase tutaasize wamu eddaamu yaffe yamucungirwa eyasiibwa Ssekabaka Muteesa ng'atukolera bulungi bwansi. Abantu abannakigwanyizi baagala kugimala mu mazzi ng'ate ku ssaawa ya leero eddaamu eyo eyamba abantu. Tusaba disisi ye Kalungu ejje tuyambeko tusobole okusibako bbugwe n'abantu bali ku ddaamu eyo basobole okweyongerayo abantu basobole okusigaza amazzi n'okukuma ekitiibwa ky'Obwakabaka. Mu mawulire ag'ebyemizannyo, omuddusi munnayuganda Winnie Nanyondo akutte ekifo kyakubiri mu mpaka za Olympics z'adduse mu kire ekikeesezza olwaleero era ayiseewo okwesogga oluzannyo oluddirirwa olwakamalirizo mu mpaka eza mita 15. Omuddusi munnansi wa Kenya Faith Chepchengeti Kipyegoni yakulembedde empaka zino aziddukidde dakiika 4 ne sikonda emu n'obuwuzi 40. Olwo Nanyondo akutte ekyokubiri n'aziddukira dakiika 4 sekonda 2 n'obuwuzi 24. Omuddusi omu Australia Linden Hall yakutte ekyokusatu mu mpaka zino. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Bajenero mu majje n'abanene abawerako mu polisi ya Madagascar bagombeddwamu obwala nga babalumiriza okwenyigira mu lukwe olwagu obutaka gye buvuddeko okwagala okutemula omukulembeze w'ensi eyo atabwekebera Pulezidenti Andry Rajoelina. Abakwatiddwa bonna awamu mu byekuusa ku lukwe luno bali 21, nga ku bannamajje kuliko bajenero 5, bakapiteeni 2 n'abajaasi ba bulijjo 5. Abasirikale ba polisi bali bananga n'abatano abasigadde bo bantu ba bulijjo. Pulezidenti Andry Jolina okufana nako ne munne yali afuga Tanzania Nguli Joseph Wamba John Pombe Magufuli alimu obwattoma bw'amaanyi ku nsonga z'obulwadde lumima mwaggwa obwazinda ensi eno, nga mu biseera ebiyise yalina ne kaweefube okukozesa eddagala eryaffe ery'okuttala okubwaŋŋanga. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa Safama Gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Ethiopia y'ensi gye basinga okunywa kaawa ku ssemazinga wa Afrika, nga buli mwaka bakozesa metric tani ezaakaawa 21. Algeria yakubiri ne metric tani ezaakaawa 13. South Africa yakusatu ne metric tani ezaakaawa 610. Songa Madagascar yakuna ne metric tani ezaakaawa 414. Morocco yakutaano ne metric tani ezaakaawa 314. Songa Uganda ya 23 ne metric tani ezaakaawa 12 buli mwaka zetunywa mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze tova ku mukutu kya Bassa.